Ola chama nyugwe nawe nawe na agenda maso nokubango subscribinga olikinga akosa nokusharinga tugana beranga tutunulira ezimu kumbozi ezigena maso mugwange lya Uganda kosa hane weru walyo watugenda kwalira mugwange lya Nigeria Davido yasobodde okubera munange nga kolo mukolo yagede dira maso nokubanga agatibwa ne mchala we Chioma Roland Onono, basobola okubeera nga bakwatagana mu 12/18 bazenga bafunamu obutakkaanya n'era oluvannyuma ne bakwatagana. Kati ku kazinga ka Victoria Island musaza lya Lagos bano basobodde okubanga munnange gye batwala omukolo guneeno ogwabaddemu ebirungi ebyereere. Yamuwadde emmotoka mpya kapyata jukira Davido yomu kubayimbi abasinga amanyi mu ggwanga era Nigeria kosane sente ngovuddeko ekyokuba nti nno muyimbi mututumufu naye era ne mu maka oba famire mwazaalwa bagagga bavundu kale yo yasobodde okubeera nga awasa munne Chioma Roland kati Mr. Lee ndowooza naye yandyegata kwedi Kenzo Mr. Lee wetogerera wakati yandibanga Sekawere. No, kigambibwa okuba nti bamuzaalidde omwana era nga yamuzaalidde ye mubaka Agnes Kirabo onono nga Youth MP mubaka w'abavubuka mu Central Region. Ono Mr. Lee muyimbi awo muba B2C obaba Kampala Boys era nga amanya gamatuufu ye Mugisha Richard. No, ensi bali temanyi muntu ky'omutuufu gwa pepeya naye basooka ne bamuteekaawo ku Diana Nabatanzi ali ne bavaawo ne baagala omuteeka eri ku Rema Namakula naye kyaddaaki agaliwo galaga nti ono kati ayaniriza omwana omuto omuwere kyamukisa mulungi Eddie Kenzo ye yasooka n'awasa Nyamutoolo simbufumba obutukuvu naye wano ebyaffe mubimanyi kazobya n'omukyala ewaka kitegeeza muli bafumbo yatulagako amaanyi era kati nono agenze maaso n'okubeera nga akoppa mukulu we ne basobola okubeera nga bakola ekintu kye kimu nono kati wano kimuwa amaanyi kukola nnyo kubanga bw'otunuulira bano ababaka ba paalamenti akaseete ke bafuna sente za ddala muba muyimbi bano abakyeyiya kuyimbira 40-45 oba tosobola kumubeezaawo so mu mbeera bw'etyo bwabanga asobodde okubeera nga amufuna kitegeeza mu music afunyemu akasente akawera ate amaliridde obutatya biduduma competition ebeerawo muba mugitegeera awonono nga tweyongeddeyo waliwo omuwalabu okuva mu ggwanga erya UAE nga ye Khalid Al Ameri ono yasobola okubanga ajja emabikakaawo ku mukolo ogw'omukyala Sara. Sara ono yamala ebbanga ddene ng'akola mu maka g'ono omwami Khalid. Khalid buloga. Buloga w'amaanyi nnyo era alina abagobereza abasukka mu kakadde. Bwe bajja waneno mu ggwanga ng'agenda kubeera ku mbaga y'oyo omukyala yali awo ku litiko Namirembe n'agenda maaso n'okubeera ng'agattibwa n'omwami we. Kati mu mbeera bw'etyo ono yajja ne mukyala we kosa n'abaana bwe twogerera kati basobola okubanga baawukana mu kwawukana ono yalangiridde nti azizzaawo omukyala omulala era nga kiragira ddala nti oli yamukubyeko ekibaati mukyala we gwe yali naye ye Salama Muhammad kati yafunye mupya era asobodde okubeera nga apostinga ngalaga amtaddeko akaweta kankusibiddaawo oyiga muki so mu mbeera bw'etyo kyannaku nnyo kuba bano we bagira mu Uganda baalaga nti waliwo omukwano ogw'amaanyi wakati waabo ababiri ne social media platforms zonna zonna zinne z'omwami ono content yali atambula lwakuba aliko ne mukyala we kati we twogerera baawukanye ono gwe yafunye anaasobola kikwasaganya abaffe social media platforms ze zinaasigala kyekimu so mu mbeera bw'etyo ndowooza ngenda kunoonyako kw'oyo omukyala Sara tulabe ki kyayinza okuba nga ayogera ku nsonga eno
weyali achali mmaka gabano ababiri babanga muno obutakkaanya mu mbeere mwoba endala oba so mwekuumire ku mukutu gunene ogwa Ugandan Lifestyle njakubeera nga mba updatinga nze Ssegawa Mulishita.